Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero nze nammwe abakyala, abaana abawala, ng'olina omwami naye ng'omwami wo buli kaseera akusuubiza okukugoba, akusuubiza okukugoba mu maka gago g'olimu. Njagadde nkubulire ku ddagala omwami oyo obeere ng'omusitoopinga, obeere ng'omukomya obutaddamu kwogera kigambo ekyo. Nkusaba ofune eddagala lino, ligenda kuba likuyambako. Nkusaba ofune akafansonyi ke tuyita akafansonyi akasajja, oba kayite kamuko weewumbeko kafune. Ofune n'akafansonyi akakazi ak'akati akamu nako kafune, gattako ne muleke muleke, gattako obukoola bubiri, aha, nawo bugatte ku ddagala eryo. Kati nkusaba ofune omulandira gwa muko weewumbeko oyo omusajja, funa omulandira naye ng'omulandira ogwo gwegasse ku kakolo, kasaleko omulandira nga gwegasse kakolo bulungi nnyo, ogatteko ne kano akafansonyi akakazi. Kati ko kakuleyo konna, kagatte ku buli busibe bulungi. Bw'omala obusiba, nkusaba obuteeke mu kamooli, buteeke ewantu omwami ono mu kuyingira ennyumba abeere ng'ajja kukayitako. Omwami ono waakayitako, bino by'ayogera agenda bireka bweru. Wayingira mu nnyumba, ebirowoozo bye bigenda kukyuka. Ekyo ky'abeera akugamba buli kaseera, ky'abeera akusuubiza eky'okukugoba, agenda kubeera ng'akiggyawo, tagenda kuddamu kubeera ng'akyogera. Kati eddagala lino lisibe bulungi akatuttwa, funa w'okateeka mu kamooli waggulu omulyango oguyingira ennyumba yammwe oba ennyumba yo. Kati bw'oba okateekayo, beera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza. Bw'oba olaamiriza ogamba nti mwami wange gundi, okuva n'olwaleero bw'obanga oyagala okungoba mu maka gano, okwatibwanga ku nsonyi n'ondeka, oba bw'obanga oyagala okungoba mu maka gano, nkwatibwa ku nsonyi ondeke oba onveeko. Okitegedde? Mwami wange gundi, okuva n'olwaleero bw'obanga oyagala okungoba mu maka gano, nkwatibwa ku nsonyi obeere ng'ondeka oba obeere ng'onvaako, oba nkwatibwa ku nsonyi obeere ng'ondeka. Bw'otyo beera ng'oyogera nga bw'okateekayo, oyogera linnya ly'oyo omwami wo. Beera ng'okozesa ku ddagala lino lye nkugambye, omwami wo tagenda kukugoba mu maka ago g'olimu. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.